up my people, Mugambachi, abalabi bafa Agakagwawo Media. Good morning, good evening, good afternoon, happy new year, omwaka mugutambuza mutya. It's a Saturday, tuzene vidi endala ekwata ku celebrity omlala ono, celebrity gwe mulaba mukifaananyi, celebrity wabanji, celebrity wabantu abamu. So we njoga celebrity temungwata bino mugamba mwatembo yo nayo celeb, no, he is a celebrity to some other people. Bwe waba si celeb ono yabeera celebrity eri abala. So Lwasa, Omugaga Lwasa, wali tugambibwa nti bamusibye, naye ate ye Lwasa bambi ye yavuddeyo olunaku lwero na slamming ezo allegations na gamba basibani bansiba kuchina ye waliwe bigambi wanti bamusibye yesterday ne bamusiba guno musango gubamusibi denti guko atagana ku bufele obutambuza obufele obukwatagana ne fake gold tumugaga Lwasa yabadde adeninga mu fake gold so che bamusibide bagamba mbu he's expected to appear in court next week okuyizo musango guno gumufunani wa ufele. Na yate ye yafudeo na abislami nga nagamba ni gwe basiba kudilu chimu mani ye cheba ito kusibo muntu oba mumala gogela. So Lwasa yafudeo nga itida ku Facebook page ye specifically nagamba nti it's not true. Teba msiba nga koya nagamba mission possible 2022 na guno mwaka oba gwange nga yebuza kugama nga yebuza nagamba nti na iba nange Lwasa nzinga ndavi ye na yongera ko nagamba na wele ula abantu nagamba mwabamu abamu mujja kufa nga temulabye ko wadde ne fake gold bwe bachita bwacha bayogedde Lwasa si bigambo byange ate bayogedde bino ate no ba social media fans ate bondo so bemanyi ne bavaya ate ne bagamba Lwasa bichi byotugamba Lwaki otugamba ebintu bwe bityo. So oyinza otya okutugamba nti tujja kufanga tutabyeko fake gold bw'oli mufele ate naye olutalo nno okumanya nti Lwasa bagamba nti bamusibye ate nga si bituufu he's the same person actually Lwasa manages his Facebook page so yabadde nga replying most of the comments ezabadde mu ku Facebook post eno gye yakoze ekiragira nti Lwasa tali mukomera naye lwakuba nti bigambo by'abantu naye ata abantu bo bwe ba social media fans in quotes sino in quotes actually social media fans bo bavudde ne bagamba nti naye Dianah Nabatanzi bwe yabiwuliddeko bino ebya Lwasa omusiba bwemanyi kye yakoze bwe yagenze n'agulayo kacupa ka Baileys n'akayiwa mu glass nagamba why let's toast to this success let's toast to this achievement kwegamba abantu bagamba nti Dianah agitwa yadalanga achievement okusiba Lwasa nkubanga jukira nti baina a very bad past together okuvira dala bwe bali ba dating nga ebintu nebigenda out in public nga Lwasa agamba Nabatanzi yamwogerako bingi wo following a page ya for bimanyi byona byona tubadde tubatuusaako wano so abantu ne bagamba nti Dianah Nabatanzi bwe yategeddeko bino ate ye naagula yakacupa ka Baileys nakanywa nagamba nti owaaki omugezi akolaki ajubilatinga nga bw'omulaba awo mubifaananyi ebyomuwala oyo omulungi nagamba omugezi akolaki ajubilatinga naye ate nga fe kyetumanyi ekituufu nti fe omanyi fe tuyiwa okutuusaako amawulire amatuufu Dianah Nabatanzi nga tebanaona kusiba Lwasa this story came up yesterday yapostingako ku Facebook page ye before nga omwaka guno gwe tukubya amabiga specifically in November era napostinga nga ayina ekipa ya Baileys so Dianah Nabatanzi ekituufu nti ye brand ambassador wa Baileys a new brand ambassador wa Baileys so bwabanga postinga bino ebifaananyi bambi twagala clearing air nti yatwamutukira netumuuza yana kakasa nti she is the new brand ambassador wa Baileys so ye bwapostinga bino ebifaananyi abeera akola minimu gye kati omulaba wo mukifaananyi ekyo mukaviri ako nga aseka abantu baali bagamba Mwe, many while there's a saying which says that he who has the last laugh laughs best over us. I don't know, nayenga. Sibi tufu, Dianah Nabatanzi bambi muwala ayagaliza tabera muntalo wezitio. So she's a brand ambassador wa Baileys. Tabini mebe vyo gama mbasikia Lwasa ntiba msibi. Atene chila nti Lwasa ntiba msibi. Lwasa is out. Ya, nebwe kwa nkuba denti. It's a story, it's a fake gold. Jezili stambla and I would say they are true. Nayenga Lwasa teba musibye.
yeah, that's it. So guys, thank you so much for watching our videos, loving us, supporting us. We wish you, we still wish you a happy new year. Goodbye.